nkolera ebintu bibiri. Ekisooka kkiriza, ekyokubiri nyiikira okumunoonya. Have faith and be diligent in seeking God. Tekiyinzika kusiimibwa Katonda tolina bw'omusanyusa nga tolina kukkiriza. Awataba kukkiriza tekiyinzika kusiimibwa. Twabadde tukyayongera nga twongera okuvuunula obulungi n'okugolola ensobi ezavuunulwa ensobi eziri mu Bayibuli ey'Oluganda. Obuntu buno obubulabula mu bukulu. Nze kubanga buno bwe buweereza bwange nja kubibabuuliranga, ate sibibabuulira na mwoyo omulala gwonna, omwoyo oguli emabega wange Katonda mwereere temuli mu kirala. The spirit behind everything that I say is purely holy. It's the Holy Spirit, the Spirit of God. So kubanga saagala osobwe ekintu neki, nange saagala nsobwe ekintu neki, kati ng'omukulembeze bwe ndaba akantu mba nnyina okukakubuulira. Kanziremu nka highlighting tukaveeko. Hebrews 11 verse 6. Hebrews 11 verse 6 ey'Oluzungu egamba, New King James Version, but without faith it is impossible to please him. Him bw'oba okutta ebayibuli ey'Oluzungu ojja kiraba nti eri capital H wakati mu sentence. Lw'osanga capital H wabawo amakulu ag'enjawulo. Era bw'obanga owandiika text message wadde wakati mu statement wadde gyetandikira oba gyekoma, Katonda wa capital letter, starting letter eteekwa kuba capital letter. If you are talking of God as him, it has to be capital H. Ku message eya text oba ku WhatsApp oba ku Facebook oba ku ki, Katonda wonna wooteeka erinnya lye eteekwa kuba capital letter yeesooka. So wano bwe bagamba nti him capital H kitegeeza boogera Katonda. But without faith it is impossible to please him. For he who comes to God, Katolina ndazaba mujeyo, must believe that he is, and that he is a rewarder of those who diligently seek him. But tugenze mu y'Oluganda ne tusangamu obubulabulamu. Era awataba kukkiriza tekiyinzika kusiimibwa ye, awabulawo ye, kubanga ye him ey'Oluzungu. So bwe njogera bwe nti ate towulirizanga muguwadde lwaga nti Bujjingo yayokya Bayibuli wandabako nandibadde nkyali mulamu. Byempisemu olowooza byangu nnyo. Nenjokya Bayibuli Mukama n'aba ng'akyannyinamu enne interest. Bayibuli kigambo kya Katonda. Nzijjayo byama sitaani byabba ku bantu nze byenkomyawo. Naawe wuliriza ekigambo kino. Era awataba kukkiriza tekiyinzika kusiimibwa. Ani okukkiriza kugasa ani? Ani ateeka okusiima okukkiriza? Kyetuva tuddeyo mu eri ey'Oluzungu ne tugamba bagambye him, wano we tukomye nti tekiyinzika kusiimibwa ne twongerezaako nti ye mu capital letter ekitegerekeka ng'abadde Katonda. Kubanga ajja eri Katonda awo watuufu wonna. Kimugwanira okukkiriza nga Katonda waali. Eyo section eri wakati yonna nzijuvu. Obuzibu buli gye kigwera.
ye mugabi w'empeera eri abo abamunoonya. Akagambo eri abo abamunoonya kanjawulo nnyo ku eri abo abanyiikira okumunoonya. Era gwe amanyi okuwandiika obulungi tekigaana kunyigawo kagambo ako nti eri abo n'ossaawo kavi kano akatunudde wansi waggulu n'owandiikawo nti abanyiikira. Ne bw'oliba ovudde mu nsi asomawo agamba yali ategeeza ki? Okunyiikira ye password y'okukulaakulana. Okunyiikira ye password y'okuva mu mbeera ogenda mu mbeera eddako. Kawandiike nga kaliko koka web quotation. Kateeke mu quotation marks. Okunyiikira kigambo kikulu. Nze mpisse mu muyaga. Nakati wakyali obutonotono olina bw'osobola okulaba eyo ku Facebook oba ku YouTube ng'oli yantaddeko ebintu. Obwongo bwo buba si bwemala bulungi n'obikkiriza nga bw'obirabye. Bwe buba bwemala ate nga nange ompuliriza n'omanya nti be bano bakyaliyo. Museveni yawangula olutalo mu mwaka gwa 86. Nakati wakyaliyo obubundu obuvugaavuga eyo. Yaluwangula ate ne walabikawo Okonya, ne walabikawo Lakwena, ne walabikawo Yitongwa. Simanyi oba ozoobigoberera. Kati waliwo ADF era CDF omupya. General Muhoozi Kainerugaba yabadde mu Congo ng'ayogereganya ne era n'omuduumizi w'eggye omukulu owa Congo. Balabe engeri gye basobola okugyawo abantu abalabe tibaggwayo. So tikikwewuunyisa bw'osangayo omuntu omulala ankyawa. Abankyawa bwe baliggwawo ndiba sikyali mu nsi. Kasita magamaga bwe nti nga siwulirayo ankyawa ndimanya ensi nagivaamu dda. Mwene ensi abantu balina obusungu obutalina nsonga. Ate njagala nnyo Katonda ankolere banyiige.